Atumatu ye minister Azaala Mukyala Muhoozi omukulu amanyiddwa nga sam kuteesa embeera eyongedde okutabuka ekirwadde ekifuuse ekirwadde ku PROJOURN media gwena gyosinzira okubanga ku mukutu kwoli emwetu nagamba video osokanga nojilikinga ategwe omupya ne tugamba nti subscribinga onyige na kakadeka notification gwomukadde oba returning subscribe netugama antiwe bali kubanga kumukutu kuli endoza yo ujejire kau mu comment section tumira kubana bali mwusi zenja ulo abewa yo kubanga update zona bazijia wano ku PROJOURN media iranga mbagamba ichimchimu mwebali nyo mwebali redala ate yo mwatu chadachi ye minister omukulu amanyidwa nga sam kuteesa Ministono ate mwatunga ya zala omuchala Muhoozi kainerugaba guya wasa ate omuchalo ya manyidwa nga chaloti ate chadachi ye minister embeera eyongedde okutabuka na kuwako egulire nga yadusidwa mudwaliro na yinga mwatu embeera sinunji eranga okusinzira kubasawo reports zibawa ministono chigambibwa kuba nti Sam kuteesa yetaga ku airlifting bwa atwalibwe ebweru yetaga okutwalibwa ebweru olwekirwadde ekimubala embirizi abasawo ba wano bagezaako abeerubaga nenga atemwatu ekirwadde tebamanyi kituufu kyeki olw'ensonga nti bino byotu abimanyira mu ggwanga erya Uganda era nga ne mabega kaawo mujjukira waliwo n'omwami omulala ekirwadde gwiki kyabala embirizi ekyatuuse mu NRM teri akimanyi naye omukulu amanyidwanga Andrew Mwenda na ye ekirwadde eki kyamubalira ddala embirizi naye nga naye option eriwo bagala soka nfulumyeko mu ggwanga lino erya Uganda era nga ekyesa mu kuteesa bayinza okubanga bayinza okuba bamufulumiza bayinza okuba bamufulumiza mu ngeri y'ekyama olw'embeera gyalimu oba nga kyebateekateeka okukola mu nnaku ntono okuva kati kubanga ekirwadde kyo kitabuse ffe tujja kuba tuba updates zonna nenga ku PROJOURN media likinga, commentinga, hero subscribinga.